ntapiranga liyuse ne muvaako ne nyambala empale yange jjukira natandise mbunju w'amazzi netenda waayina oluzzi bannaye bankaza etako oli atukonyuluka pankaza ne omanyi gayiyanzina nankaza esuuka ne ziva ku buliri bulangiti neeva ku buliri n'olugoye lw'okumufaliso ne luva ku buliri ne tusigala ku mufaliso mukalu bwe guti nga gayi akyanfokota ne tukyusa position ne tunulako emitwe ne tunulako emirandamyo tunula bane nagamba juli omutwe ne guna nga juli ya pire omwana tava ku mmana gwe mwetenda nti mwagala abasajja abakarakata waliyo embwa ezikarakata jjukira ayina omukira gwa saidi we ate Juliyasi yamuwangibwa Saidi we yetya. Saidi nga ye ate omukira gwe gwali gwakyama nga tegukola we bati nga teguli direct nga gwatunula eno bweguti ate nga muwanvu nga gwatunula eno bweguti nga gwakusinakulaasi